nyabo wini. Eh, so. Eh. Umacha kuno, mama gwokedde kwebaka. Kati nedda, gwe yazzo kwebaka, wano nyechi. Adaonga siulira bulungi, nga akampu mulemu kukati. Mukwana atayi ulira bulungi asigala yeka, gwe wano nyechi. Naze ndi mulamu musawo, kati mbadaonga siulira bulungi, kwe kuhu mulamu. Mulichanda vya barade. Atezi no incident sibiri. Luli nakusanga kugemu, lero kusanze webase. Tereera. Kati omuntu okubeera ku simu nayo nsobi. Bw'oba omuntu talina kyakola n'abeera ku simu nsobi. Ye kati okubeera ku kitanda nze atagobyeko mulwadde nti vaako nneebake. Naye ate nno nze ntandise n'okuba mu bitabo bye bituli. Naye nga ddala gw'oli musawo. A professional doctor. Adda ku bitanda by'abalwadde kweyebaka. N'omutunuulira. Wasomera waggwe. Musawo naze ndi mulamu naye siwulira bulungi. Kiki? Ndayika nfunyeemu omusujja. Kati nukwano, nze saagala kwereega naawe. Omuntu omulwadde ngero uliro limulwadde simanyise ulira bulungi. Yogera mu bakulu, baku replacing okusinga tumalira obudde n'ebiseera. Mama nzize ndi mulamu. Deka webake tumanye nti tewakoze. Okusinga tumalira obudde n'ebiseera, omwezi tukusasule nga toyina bikoze webase webase. Neba n'emisawo Eva. Ah, edakiika entono wezi zempumuddemu z'okuliriza bw'otyo. Wini omuntu ali profession, takola nga ggwe. Mwe mwonoona emirimu, mwamanyira oli Ben n'abawembejja nakusanga nga weebase nnyabo wini z'okukaza ebyo sibikola Eva. Olinga agamba nti gwe tolwala. Nze ndwala naye mbeera ku bitanda by'abalwadde nga neebase. Nze olusi n'ekyokuddamu kimbula kuba gwe Eva obeera ku opposite side. Kakati omuntu yenna olwala oba n'obeerawo nga oba kati nga kamunguluze ngoyo oba n'otuula mu ntebe. Sijja kubikola sigenda bavu namira. Mikwano mwajja kola. Mumanye ennaku yammwe. Ate nno era bigenda nakukyuka ennaku z'okola ze zikusasulwa. Kubanga kati osussizza. Era etteeka naatera diisa. Understood? Nze gaye siri mulwadde. Naye ne weebase wennyini wakyafu. Kitalo nnyo. Kakati omukiga yalongoosa eddwaliro. Kati ate kugambye ndi mulwadde ate oyagala onsange kukisiimuula nga nsiimuula. Naye era ggwe toswalako, at least oswalako. N'otunula w'okolera nti wakyafu n'oteebakawo bwebasi. Tunula, waawano. Saagala kuntabula. Ate saagala kusangawo. Musawo naye yatujjirira. Ngambo genda gwewampa omulimu, kati sigenda bigendayo. Kati bonna budde bwe tumenyekedde otuwulira ki? Sibiddamu nkoyo tambula. Nze bintu bye byantama Judith. Kati omanyi kye tuba tukola? Maiko kamwesonyiwe. Naye bwe mukwatako bwe nti. Maiko ngenda mmusiba. Ngenda kukwata Maiko mmusibe. Ate muteekeko ne senti. Bakerenga ku buli kumakya bamukube emiggo. Obanga agenda okutula muzeeyo ebirwadde ebirala. Mpuulira amazima ngenda mmusiba. Njagala mutwale bamusomesa essomo nti okubba kibi. Balabika badde bamusikwata tebamuyigirizanga. Kyengera okumusomesa. Kiba tekijja olwedde oli Muganda otamusiba. Maama olw'okuba Muganda wange nti bw'anaaleeta obubbi bwe nembeera naye. Nedda. Tuyina tuula butuuzi na Maiko ne tumubuulirira. Tuyina mmukwata mpola. Kati bw'omubuulirira koza mu ebbanga lyonna muze mmubuulirira. Maiko atuusiza ki? Anti kati bw'ona omukwata obubi kati essaawa zino akimanyi tuli banyiivu ku byakoze. Tajja kukkiriza tusemberera olwedde essimu obedda njikubako nga essimu tagikwata. Kyokka kweri agaanye ogikwata. Guma naye nze mpulira nkoye James. Leka tukoze tya? Kale tulina ekyokkola tuwete bwesi tuddeyo ewaka. Sebaana muzeeyi yali mutuufu obuteesiga mwana oyo muteeka mu bizinensi ze kuba si mwangu singa kati zaggwawo dda. Museveni mama, tombuuza. Chacha mama, njagala ombuulire. Wasibye wa, wasuze wa, ero zino saawo ze saawa mmeka? Mama. Wandese ndi mulamu oba nti ndi mulwadde? Mama nageze ekimanyi oli mulwadde. Kwe bayita okujjanjaba.
Neda mama nade ngenze. Ngenze nga manyi nkoma omangu. Noleka mama wano nga mulwadde notambula nogenda. Wasibudde. Kasingo sanze wafuna fudeda. Obadde ja kubuza mulabo. Mama bansonyi okulwayo. Uwa. Jenda kutumye jema kusonyi okulwayo. Anti nade ngenze watata muto. Bobogeze watata muto wangame ntijolaga. Mama saa kugambi. Luwachi te wangambi umuagwado kutunzeko. Natoso wala kunga mati mama nindaze wano. Mama iyo sabichi tufu na jikoze na chiga anti ngeza kukatata. Mama bwazi vye nebangu anu okuda. Nebangu amba sitambule chido. Wawade tola wa maso wade kagazi viride. Neda mama. Wafu zibye kunga tola? Neda mama. Mm-hmm. Kachitata ubo wamilabi. Mm. Namulabi ne munyonyole mbera jorimu. Mm. Nti ogendo suka. Mm-hmm. Nampa hene kasende kaka na mama. Ya wono. Ya agambe ja kujia kulabeko. Wa. Kabo bobo eba choze mba manyi. Bwebe yogeza ati aja kujia kunda. Baka alinze rutu na kulwendi faso kajenga azunga ne kesi. Mama na eto yogela huo. Atesi vita chogeru wako. Ekwalo jise meneze chenjogela nchimanyi ze batata mba manyi. Goba ansinza. Aja kujia kula ya Justin tuwa kuwa ngambia ntena kuzinari bize kumirimuji. Hei, nabu iba tewewe wewe ugira. Na wana wewe kutumide. Hei, wantumide. Umanyini na suzengu umutima gunuma. Kuwa nganganyida, sikula wani ngamba. Uba wabuse no ulezi lezi wakuli imbie nimbi. Nebu kukula. Nenda mama. Muna umutima gwade gunuma. Na yu muze govu, bize wentu na tunasile ba mumu chikachi familia ya febu bi. Na yu mwano baya bujawa. I'm going to go to the house. Echisoka ya mvubu kaguwe miaka jigende ledo. Mwana jia kukubasiba mbayaya. Chiri fine. Kati maiko sichi asawala mstura ne mleta wangenti ya bedeko wangu olunaku. Neziba sawa busawa. Gwaba sobolo kunzi benga zentambuliramu. Ngachimanyi ngenze waka. Sina oya denga toyo nana ajiba. Nzenga tutezinu mie na esimu yange. Mulimu documents zange. Mulimu ya bantu benino badenino kugera nabu. Gaya tutebutuwa zisimu ye. Kana maiko boje mize jiri mugwa musimaina kumanya. Nebya dalankoye. Na manje musi. Oba tumwegayirire bwe tumulaba wachi ya kudizera ine kuba yasi mutajisubirayo. Negayire omuntu anzibye. Chuli ze ibintu bino mbira bange byo kusaga. Ono wadde muganda one yimubi. Nkubulira amazima. Bwe nkwata ku maiko bwenti. Bwe simusiba ngenda mukwata mukwe kubire emigo. Aono bakusibye. Manje tubatukola. Gendo ogule onguli ebisiripo. Yemba nyamba la sina chakola. Mfunirayo na echo kunyo. Nerezo zimala. Ilo no nyebi silipao ne tugire tugende. Bosanga, bola wa boda waneno nyambo jimi. Zanze sindi la yoku bigere. Wazena boda. Ebi gere binumba. E kare. Geno retenga, geno retenga to tugende wale tutwale se motoka. Ne yangu wako. Uwale kwa tango na tegele ya. Obeda. Nasibia gunuma, nesulanga gunuma, echirocho nacho nanga seba sene ngamba, umwana wange napija, gwenyina mwesubi, hate katiyala zewa, ya suzewa. Mama neyonge lukunesi gira dana wade wa tatu. Ne mundayo kulika yu. Mude mama. Adima mwageze na ukambu wala mnye mba. Umuzade wabela. Soka nekambu wala nenda bachicho uliko, baka timbongo, nenda bachicho uloza. Ochila wangafu abantu abakulu. Kakati ulawe ichiri uu. Jaku watazunu kusentu ziteleko kakoza kusimi. Kati mama kakoza sento muwazachi. Hati kati nino muwa uli mwana wangi. Mama uli omusajyo mkuru ainane vile bugowa sente. Guwa mujinya na mujinya nare mukola mama nawe. Chiri chanyuku. Kati tunachisula ndo tujino chuwabami. Tachiri na sente. Mama nawe okola mubu. Vikati pabari mudua lilo febulike tufu na ketubatu mweleza. Iyaleo kucharataya ya zunga buzunzi. Ulawa na mpija.
Onyombera bwerere. Oli mwanyoko. Kati goyagalo sanga ulire nti nno ba yabadabba bamwokeze ebipiira. Aina na amanya agakola sina mulwadde kati gwezize z'omulwadde ze bakuwadde okujjanja bazomoka tomo. Muwa ate kati oyagala agenda be kukyalo oyagala bamukuba ago akatayimbwa. Kakati n'ekirala olaba nampi gyava mbi okunyiiga. Kakati twala ne kano obwenonoonyezeyo ekyokulya kyonna n'ekyokunywa. Naye nandi kufunidde emmere. Anti kye ngamba ekyokunywa n'ekyokunywa. Kikuleetera enva kima. Maama, njagala nkoko. N'ettooke. Wabula maama oyagala enkoko. Saagala kulya bubi. Kati sente twandiso ziryamu enkoko zigenda kugwawo mangu. Ate ne bw'ozikekkereza ziggwawo. Oziba nga ziggwawo bazigwawo ziggweggwa. Ate obadde omanyi nti nno tunafuna era. Nedda maama naye tetulina ozikekkereza. Era ne bw'okekkereza era ziggwawo nampi jagenda ndeetera ettooke n'enkoko. Ondeetere n'ekyokunywa. Katogenda nnyo kyakunywa kimazzi, soda oba kajuice. Oba amazzi. Naye amazzi ago oyinza ogasanga nga teganyoga bulungi. Ndeetera kasooda. Kasooda? Oba maama oyagala kasooda? Njagala kasooda ebbanga ddene. Bw'oba olya binyeebwa, oba olya bijanjaalo gw'amanyi. Kale maama kane. Wali omuwala tasala. Bannange. Tubadde wano nga tukaaba kati tufunye ekyokulya. AKASATTIRO BASATTIRO